muweereza w'abasomesa b'eddiini amaka wamu n'abasomesa ab'omu ssomero omutuukirivu Andereya Kaggwa Muddu aguma mugongo yali musajja munyoro eyasibuka mu ssaza Buganga izi ku nsalo ya Buganda ne Bunyoro ng'abajuliza abalala abajja obuzimu lubiri lwa Ssekabaka Muteesa asooka ono naye abanoonyereza mu buwandiike tebaamalayo bimukwatako nga tukyali mu bukama bwa Bunyoro twayongedde okutalaaga okuzuula lwaki twandikkiriza nti Kaggwa yasibuka eno ntuusiddwa ku baami babiri Kakooza Kizitaadyeri ne Ponsiano Kubali Kajira Atenyi ku kitundu ekimanyiddwa nga Kooki nga bombi bantegeezezza nti bazzukulu ba Andereya Kaggwa. Andrew Kaggwa jajjange. Kugamba Andereya Kaggwa baazaalibwanga ne jajja azaala taata. Mu kwagala okummatiza nti batuufu buli omu amenyedde obujjajja bw'omutuukirivu Kaggwa okuva ku kitaawe Kahwa Kabajenge okudda emabega. Kahwa ng'azaalibwa Bijenge. Bijenge ng'azaalibwa Kasowa. Bijenge ye yazaalanga Kahwa omutuukirivu. Kino kimpadde okumatizibwa era n'entuuza ya lukugunywa emboozi n'ekwajja. Banyumiriza nti Kaggwa erinnya ly'ettuufu ye Kahwa nga ne kitaawe yayitibwanga Petero Kahwa Kabajenge ate ye nnyina ye yali Kasemeire. Kahwa yatabalanga e Buganda era wano yalina abaddu n'abazaana. Era wano wali mukazi w'omukulu Kasemeire bwe yasooka okuwasa era ye yazaala Andereya Kaggwa. Yamuzaala n'abaana mwenda nga bawala Andereya Kaggwa kumi. Andereya Kaggwa yali wa kumi n'omu nga ye mwana omulenzi. Kiraga nti Kahwa yali musajja wa maanyi Mbunyoro era omwami w'Omukama Kabalega eyatwalanga essaza Buganga izi Kikuukuule yamufuula omusigire we okukuuma ensala ebaawula ku Buganda. Kubanga ennaku ezo waabeerangawo obulumbaganyi okuva e Buganda nga bajja e Bunyoro olusi nga nabo bagende Buganda. Newankubadde obukuumi bwaliwo mu 1863 Abaganda nga baduumirwa omusajja Kaggwa w'abali ssanvu bazindukiriza amatwale ge nga taliiwo ne batta ko n'okuwamba abamu ku bantu be baasangamu omwali n'abaana be nga ne Kaggwa mw'omutwalidde. Ono bw'atuusibwa e Buganda yakwasibwa omwami wa Bene Ssebbowa naye yamusinga mu lubiri. Mu kiseera kino wafunira erinnya lya Kaggwa ng'Abaganda erya Kahwa tebaalisobole. Mu lubiri yayagalwa nnyo olw'ekitone kye yalina mu kuyiga amangu n'okukuba ebivuga. Era ono Ssaabasajja yamuwaako n'ekitiibwa kya Mugoowa nga ye yakuliranga abamukubira ebivuga n'okumusanyusa wamu n'abagenyi be. Eddiini bw'ejja mu lubiri Kaggwa teyabandaala yatandikirawo okugisoma era ne bwe yatuuka okuwasa ku bugagga bonna Kabaka bwe yali amuwadde ng'asobola n'okuwasa abakazi abangi yeeronderayo Clara Batudde yekka era yamuzaalamu n'omwana ow'obuwala. Olw'okubanga Kaggwa yalina ekitone ekikwata ebyayigirizibwanga abaminsani mwana wange ye yabikubanga budinda era banne baatandikanga n'okugenda ewuwa abayitiremu basobole nabo okubiwejjesa nga ye. Kino kimufuula omusomesa w'eddiini eyasookera ddala. Yafuna ettutumu n'okusinga abamu ku baami ba Kabaka ko ne Katikkiro Mukasa eyaliko mu kiseera ekyo nga kino kye kirowoozebwa okuba nti kye kyamuzaalira ebitukula makayi byazaalira ku nsiko. Bamusekeeterera nnyo naye attibwe wabula bino nno nga mwanga tabifaako kubanga yali tayinza kukkiriza kufiirwa musajja omu yekka gwe yalina eyali amanyi okukuba ebivuga by'ekizungu n'okufuuwa emikondeere. Wabula baamusinza amaanyi era nga 26 May 1886 Kaggwa yakwatibwa n'atwalibwa e Munyonyo era ne bamusalaasala obuliri. Ab'e Buganga izi bamanya batya nti Kaggwa yajulira eddiini ye yali owaabwe. Bayimba akayimba mu ssomero akakwata ku bajulizi naye bwakatu nga kwandira kagagamanga Andereya taata Kaggwa nze ndi Munyoro ewaffe e Buganga zi okumpi n'ensalo. Awo lwatu okutegeera Andereya Kaggwa Munyoro kyokka nga tutenga kikulu. Abatuuze abamu batutegeezezza nti b'omusajja Dennis Kamyuka omu ku basomi abaasimattuka okufa ye yabanyumiza ekituufu. Awo natandikira okumanya nti Andereya Kaggwa gwe mpulira azaalibwa eno kuba abaali bonna nga bagenda kubatta ye ne batamutta.
kereziye erudeno yafuba okunonya ekifo ekituufu Kaggwa we yazaalibwa ne kijibula wabula olunaku lumu mwaka gwa 1996 yalosa abakristu babiri ekirooto kye kimu mu kiro kye kimu ng'abalaga awatuufu we yazaalibwa nabafuna ekirooto nga omutuukirivu yabalaga nti ekifo enju ya kitange we yali kuliko kumpi n'ejjinja ate ng'ejjinja liriko obubonero ekifaananyi ky'amakansi kiri ku lwazi waliwo akagere ak'omwana omuto waliwo ekigere eky'omuntu omukulu waliwo n'omweso aludda gye baayosanga gino emyeso gimpiki okuva mu 2006 abalamazi babadde nga bajjawo okulamaga era tutegeddeko nti abantu bafunawo ebyamagero amasomero n'amalwaliro bizimbiddwa okujjukira omutuukirivu Andereya Kaggwa era n'ekijjukizo kye kati kyaweereddwa n'abasaserdoti basobole okukiddukanya obulungi amasomero kubaho n'abakristo kuba haihi omuliisa waitu owessaza la Hoima akakirora akisemerire obuheereza buno bube haihi nikwo korora akihikire asindika abasaserdoti omukiikaro kinu nikwo obuheereza bwira haihi n'abantu ab'ekicweka kati enteekateeka bano ze baagala okuzzaako za kukulaakulanya kifo okuwandiika ebitabo ebikikwatako kkono omutuukirivu ono bongere okumwagazisa abantu wamu n'okusikiriza abalambuzi okutandika okujja ekkooki bafune ku nsimbi. Solomon Kaweesa, NTV.